Omukolo Ssaabalabirizi Stanley entagali kwa alambudde obulabirizi wa West Buganda kwetabye mu kulembeza ab'enjawulo nga kubadde mu n'okusonda ensimbi ez'okumaliriza ekizimbe kya Church House. Ssaabalabirizi entagali yennyamidde olw'emize egifu Bukedde mu maka gy'agambye nti wali kulonzalonza singa abazadde tebakyusaamu ku nneeyisa yaabwe eggwanga liri mu katyabaga k'okukuza abaana ebirerya. Cannot tell our country Uganda. We cannot tell the future of our children. Mubaka bweri abakristaayo Ssaabalabirizi era yennyamidde olw'obutabanguko obukudde ejjembe mu maka nga kino kivuddeko n'obulwadde bwa mukenenya okwongera okwegirisiza amafumbo bwatu n'abawagabuwa babeere beesigwa be wali n'omuze ogw'okufuna enkumuliitu y'ababeezi. They said this one is old, let me get a young one. Bale bagambye ono akaddiye takyanjaamu kanfune ppo ate lye linakikola. That is the problem we have. Ekyo kye kizibu kye. That is why marriages are breaking. Eyo nsonga lwaki obufumbo bufa. God has joined together, let no one separate. Ssaabalabirizi agasse emigugu gy'abagole musanvu okussaako abaana emikono 2 mu 2 n'okutongoza abawulizi b'enjiri 18. Omubaka wa paalamenti wa munisipaali y'e Masaka Mathias Mpuuga yakakasizza Ssaabalabirizi nti bannamasaka bali mu kukola butaweera okulaba nga wazzaayo ekitundu kino ku ntikko gikyali. Abantu tebamanyi okukola. Kanisa balyagala nnyo. Era mutawe bajja kizimba. Embeera ebadde batawaanya, obwavu, embeera embi gye batugezaako. And I have no doubt. Sente wa disitulikiti eno Joseph Kalungi ategeeza nti bingi ebituukiddwako mu bulabirizi bwa West Buganda kyokka nga biva ku nkolagana ennungi eri wakati w'abaweereza mu bulabirizi buno ne gavumenti eya wakati. Basabye ebintu bingi gavumenti byekoze n'ebitusitu okutwaliza wamu. Nina essanyu nti oyambuka ekakukati ng'oluguudo lw'ekako okugwa kkoolaasi kyakuza kikyakuza. Kwatagana nungi ne gavumenti. Sabe mulaba Ssaabalabirizi n'essanyu nti otuuse ekako nga amazzi agatapu yeegalye ekako. Yasinta Bwanika yakusakidde gwe nkuwa Bukedde TV.